Abantu abantu batamiivu, nesesanga mutamiivu, oba umalu yatamiira byanjawulo, naye nga bonna batamiivu. Okay, kulikayo mukuwummulako. Ah, muganda wange Sonko Victor Ekyengera, nkutumiddeko nnyo nange, naye esimu temugiwerezaako message, ekubwako bukubwa. Agala okuweereza message, kankusomere eyange eya Mubiru Smart. Naye bannange, kati ngenda gisoma, naye atali wa mukisa era tagenda kugiwulira, era tagenda kugifuna. Nenoonyeza enamba yo eri 755 41 01 38. Egendako mobile money. Bannange, eri mumanyi esoma Mubiru Smart, 755 41 01 38, ejo obaweerezako message. Ah, muganda wange Sonko Victor, nkutumiddeko nnyo Ekyengero. Ogambye akayimba Kafeero Junior, omwana webweru, okagadde nnyo, kyakabi nnyo. Etuvuddeyo Kafeero Junior tumumaliriza. Ah, tuzze ku batamiivu. Buyondo Ediriisa eyakuyimbira enyimba Bufumba Award, ndowooza akikomezza omwedde. Agambye nyina ebigambo byempulira nti owa Bufumba Award kiki kyeyazzaako kumbazizaako batamiivu. Yes, show gye twagala okutambula, abayimbi abo bonna tugenda kuba nga tutambula nabo. Emiti emito, abayimbi abali abato, mulete enyimba zammwe gyendi okuzikuba kwa bwereere. Wetekemu transport, oluyimba luse ku flash, leeta format ennungi ezanyibwa ku TV. Tondetera luyimba lubi, siritunulako, lundwaza. Ekimu ku byo kiba nga tekituukaganye na mutindo, sijja kuluzannya. Nti video nnungi, audio mubi, toleeta wa Mubiru Smart, twalira abalala. Video mbi, audio mulungi, era tondeetera. Mpozi ng'oli mu byafaayo, ngo oluyimba video iseko emyaka 20 emabega, eyo leeta, tewali mutawaana, kubanga emirembe, omulembe gutyo gutambula. Omuyimbi ayeetonzewo eri abuze kati Buyundo ayimbi batamiivu ddakiikanye. Yes, omuyimbi ayemezezaawo waddembe okuyimba nga bw'alabye, kubanga ye abanga omuti ogumeze mu ttale oba muyembe gwaddembe okugamba nti season eno sigenda kubala, oba guno omuyembe guno season eno kambaleko mpafu, kambaleko micungwa. Ah, babamu kati wayogera empafu tebazimanyi, ziri wali entume wa mugenzi Haji Kirevu. Muti we guli muwafu muti nno gwa kitiibwa nnyo, gubaako empafu waggulu weno, guvako akabaani. Mumanyi akabaani gye kava? Kava ku muti gwa mpafu. Abayimbi mulina ebyokuyimbako bingi, mujje tutule tukole music omulungi. Ne bwoba ogenda kukola mu studio ndala, tuukirira Mubiru Smart ku lw'obulungi bwa music, nja kukuwuliriza nkwanirize. Ah, mukyala Bisirikirwa, nkutumiddeko nnyo. Ah, olaba nti ye mugundivu muki, naye yasobola okugamba, "Mubiru Smart, nyina studio gye bampa offers, naye njala ogenda okwate mu music wange." Era gye tuli etuzimbira enyimba zaffe ziringa bbiri ssatu, nti noonya omuntu, tonoonya nze nzekka. Gyebali Sula Matovu gyali, ojja munoonyako. Ah, David Dms gyali, ojja munoonya yenna gwe yagadde, oba Dokita ti oba ani, naye nga okusinzira ku style gy'oyimba n'ekiri mu ngalo ze omuyimbi. Ah, kyenjagala mwongeremu kimu, mwongere okuyimba ku bigambo ebigaggawaza. Wano omugenzi Saalongo Amani Basudde yayimba oluyimba Ekyali mu Ssabo, oba mulumanyi? Ekyali mu Ssabo. Waliwo lwe yayimba nti gye bamulagirira omusawo ekawolongojjo. Ekawolongojjo oyita Mityana n'ogenda n'oyingira bwoti. Kaakati oyo omusawo oba yali atambula n'azuula bintu bye n'abiyimbako, naye Kawolongojjo era eriyo omusawo bamutuumira ddala. Ah, no Kawolongojjo, ekyalo Kawolongojjo kwaliko n'omwami nga bamuyita Kawolongojjo, ye yali mugagga, yafa. Naye omusawo oyo gwe yayimba yagaggawala, buli omu agenda alabe ku musawo wabasudde gye bamulagirira. Yagamba, "Nina eddagala, ninga eyanyagwa, sifunanga gwempasa, ndi awo mpugamu." Gamba omusawo n'essawa yaleero akyafuna ssente, naye nga omusajja yamuyimbako amaze emyaka 21 mu ttaka. Muyimbe ebigambo ebinaasigala nga bigaggawaza abantu, birabirire abaana bammwe. Nti Mubiru Smart, oba okoze mu Smart Studios enyimba, okoze Eŋŋanda Teziyamba olwa Sebbaale, okoze Empale Yeegwa Kiweewa, gundi okuze okoledde bajjaki Kizito, okoze Kampase mu Kyalo, okoze ezi Nattalo Tulepukizaani, okoledde ne bana abayimbi abapya. Yes, singa obuvudde ogenze mu America, kuba ffe tetuli bakuvaawo. Kati sebo batukulira ku kaliba 20 tugimeketa nga tukyalaba abaana bo. Omuyimbi wa musiŋŋaana n'amulaba bulungi nti yes, kasinga omwana wabasudde ayitako ekawolongojjo, asobola okuva nga bamuwadde yiika nga 6 ez'ettaka. Awo tuvuddewo. Ah, oluyimba lutunda olw'embeera eba eriwo, nti Kafeero Junior, omwana w'ebweru, muyige okubala season. Kafeero Junior wabaze nga bwewabala ab'e Kampala, omwana w'ebweru, nti embeera eriwo, abantu balina abaana, nogenda omulambo gwonna ne guswalaswala. Kati abantu batamiivu mu bufunze. Eriyo n'abatamiira ssente nga nze, buli lwenkwata musawo nga siziwulirawo, mpulira nga ntalantuka. Ye Umaru yatamiira okukwata ekigo, okulwanalwana buli budde. Abantu batamiivu mu ngeri.